Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Tatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Luganda mukama yebazibwe. Mbaniriza nnyo ku mumbejja wa Yesu. Lift up your faith altar. Manya n'eddoboozi yenza omumbejja wa Yesu. NKSM. Mwasuza mutya era mwasibye mutya. Kansubire nti nno ffenna twasibye bulungi. Wowawe ekitiibwa n'ettendo tukiddiza Mukama oyo atukuumye. Mbakulisaayo mwenna ajja twatandikidde mu Bible reading yaffe era mbaniriza n'olunaku olwaleero nga tugenda kusoma Bible reading yaffe. Tusoma chapter ku chapter, lunyiriri ku lunyiriri, ssuula oba ku ssuula oba verse ku verse. So bwe tutyo bwe tusoma tutandika nti ekitabo kya gundi kati tuli mu Leviticus Abaleevi mu Luganda. Kati tugenda soma essuula ng'Omwoyo Omutukuvu bw'anaaba atuluŋŋamiza, kyoba tugenda tandikira ku 10 paka ng'Omwoyo Omutukuvu bw'anaaba atukomeza. Then olunyiriri kitegeeza tuba tusomye essuula, tuba tusomye lunyiriri ku lunyiriri. Kansubire nti muntegedde bulungi. So mbaagaliza olunaku olulungi mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Katwaniriza Omwoyo Omutukuvu. Omwoyo Omutukuvu Taata tukwaniriza mu Bible reading yaffe, jangu otwale obufuzi mu linnya lya Yesu Kristo. Muffe tetusobola naye ate ggwe osobola mu buli kimu. Wamba akamwa kaffe entegeera zaffe mu linnya lya Yesu Kristo. Tusasire tutambudde obubi kuba tetuula wali kibi. Mwoyo wa Mukama Taata kulembera nga tugenda mu Bible reading yaffe, tubikkulire obuziba bwo mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Ayo Mwoyo wa Mukama Taata kulembera ffe tugoberere mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amina era amina. Essula ya 10. Awo Nadabu ne Abiku abaana ba Alooni ne baddira ebyoterezo buli muntu ekikye, n'ateeka omwo omuliro, n'assaako ebyokwoteza, n'awaayo omuliro omulala mu maaso ga Mukama gw'atalagiranga. Omuliro ne guva eri Mukama mu maaso ge ne gubookya, ne bafiira mu maaso ga Mukama. Awo Musa n'alyoka agamba Alooni nti, kino kye kikyo Mukama kye yayogera nti, naatukulizibwangamu abo abansemberera, era mu maaso g'abantu bonna naagulumizibwanga. Alooni ne yeesirikira. Musa n'ayita Misayiri ne Erizafani abaana ba Uziyeri kojja wa Alooni, n'abagamba nti, musembere, musikule baganda bammwe okubajja mu maaso g'awatukuvu, mubatwale ebweru w'olusiisira. Awo ne basembera, ne babasikula nga bambadde ebizibawo byabwe, ne babatwala ebweru w'olusiisira nga Musa bw'ayogedde. Musa n'agamba Alooni ne Eriyazaali ne Isamaali batabani be nti, temusumulula nviiri za ku mitwe gyammwe, so temuyuza byambalo byammwe, muleme okufa era aleme okusunguwalira ekibiina kyonna. Naye baganda bammwe, ennyumba ya Isirayiri yonna, bakaabire okwokya Mukama kw'ayokezza. So temufuluma mu mulyango gw'eweema ey'okusinkanirangamu, muleme okufa, kubanga amafuta ga Mukama ag'okufukako gali ku mmwe. Ne bakola ng'ekigambo kya Musa bwe kyali. Mukama n'agamba Alooni nti, tonywanga ku mwenge newakubadde ekitamiiza, gwe newakubadde abaana bo awamu naawe, omunaayingiranga mu weema ey'okusinkanirangamu, muleme okufa. Linaabanga tteeka eritajjulukuka mu mirembe gyammwe gyonna, era mulyoke mwawulengamu ebitukuvu n'ebitali bitukuvu, n'ebirongoofu n'ebitali birongoofu, era mulyoke muyigiriza abaana ba Isirayiri amateeka gonna Mukama ge yababuulira mu mukono gwa Musa. Musa n'agamba Alooni ne Eriyazaali ne Isamaali abaana be abaasigalawo nti, mutuwaale ekiweebwayo eky'obutta ekisigaddewo ku biweebwayo ebya Mukama ebikolebwa n'omuliro, mugiriire awatali kizimbulukusa ku mabbali g'ekyoto, kubanga ky'ekitukuvu ennyo, era munaagiriira mu kifo ekitukuvu, kubanga ly'ebbanja lyo era bbanja ly'abaana bo ku biweebwayo ebya Mukama ebikolebwa n'omuliro, kubanga bwe ntyo bwe nalagirwa. N'ekifuba ekiwuubibwawuubibwa n'ekisambi ekisitulibwa munaabirira mu kifo ekirongoofu, gwe ne batabani bo ne bawala bo awamu naawe, kubanga biweebwa gy'oli okuba ebbanja lyo
era ebbanja ly'abaana bo ku ssaddaaka z'ebyo abaana ba Isirayiri bye bawaayo olw'emirembe. Ekisambi ekisitulibwa n'ekifuba ekiwuubibwawuubibwa banaabireeteranga wamu n'ebiweebwayo ebikolebwa n'omuliro eby'amasavu, okubiwuubawuuba okuba ekiweebwayo ekiwuubibwa mu maaso ga Mukama, era binaabanga bibyo era by'abaana bo awamu naawe okuba ebbanja emirembe gyonna nga Mukama bwe yalagira. Musa n'anoonyeza ddala embuzi ey'ekiweebwayo olw'ekibi, era laba ng'eyokeddwa. N'asunguwalira Eriyazaali ne Isamaali abaana ba Alooni abaasigalawo ng'ayogera nti, ekibalobedde okuliira ekiweebwayo olw'ekibi mu kifo eky'awatukuvu kiki? Kubanga kitukuvu nnyo, era yakibawa okusitula obubi bw'ekibiina okubatangira mu maaso ga Mukama. Laba, omusaayi gwakyo teguleeteddwa mu watukuvu munda, temwandiremye kugiriira mu watukuvu nga bwe ndagidde. Awo Alooni n'agamba Musa nti, laba, leero bawaddeyo ekyo kye bawaayo olw'ekibi n'ekyo kye bawaayo ekyokebwa mu maaso ga Mukama, era byembaddeko ebigambo ebyenkanidde wano. Era singa ndidde ekiweebwayo olw'ekibi leero kyandibadde kirungi nnyo mu maaso ga Mukama. Kale Musa bwe yawulira ne kiba kirungi nnyo mu maaso ge. Essula 11. Mukama n'ayogera ne Musa n'Alooni ng'abagamba nti, mugamba abaana ba Isirayiri nti, bino bye biramu bye munaalyanga ku nsolo zonna eziri ku nsi. Buli ekyawulamu ekinuulo, era ekirina ekigere ekyaseemu, era ekizza obwenkulumu mu nsolo, ekyo kye mulyanga. Naye bino bye mutalyanga ku ebyo ebizza obwenkulumu oba ku ebyo ebyawulamu ekinuulo. Eŋŋamira kubanga ezza obwenkulumu naye teyawulamu kinuulo, eyo si nnongoofu gye muli. N'omusu kubanga guzza obwenkulumu naye tegwawulamu kinuulo, ogwo si mulongoofu gye muli. N'akamyo kubanga kazza obwenkulumu naye tekaawulamu kinuulo, ako si kalongoofu gye muli. N'embizzi kubanga eyawulamu ekinuulo era erina ekigere ekyaseemu naye tezza bwenkulumu, eyo si nnongoofu gye muli. Nnyama yaazo temulyangako, so n'emirambo gyazo temugikomangako, si nnongoofu gye muli. Bino bye munaalyanga byonna ebiri mu mazzi, buli ekirina amaggwa n'amagamba mu mazzi, mu nnyanja ne mu migga, ebyo bye munaalyanga. Era buli ekitalina amaggwa n'amagamba mu nnyanja ne mu migga, ku byonna ebitambulira mu mazzi ne ku biramu byonna ebiri mu mazzi, bya muzizo gye muli, era binaabanga bya muzizo gye muli. Temulyanga ku nnyama yaabyo n'emirambo gyabyo, munaagiyitanga gya muzizo. Buli ekitalina maggwa newaakubadde amagamba mu mazzi, ekyo kya muzizo gye muli. Na bino bye munaayitanga eby'omuzizo ku nnyonyi, tebiriibwanga bya muzizo. Ennonda n'empungu ne makwanzi ne kamunye n'eddiira wamu n'engeri yaalyo, buli namuŋŋoona n'engeri yaabo, n'emmaaya n'olubugabuga n'olusove n'enkambo n'engeri yaayo, n'ekiwuugulu n'enkobyokobyo n'ekkufufu n'ekiwuugulu eky'amatu n'ekimbala n'ensega ne kasida n'empaabaana n'engeri ye n'ekookootezi n'ekinyira. Ebyewalula byonna ebirina ebiwawaatiro ebitambuza amagulu ana bya muzizo gye muli. Naye bino bimuyinza okulya ku byonna ebyewalula ebirina ebiwawaatiro ebitambuza amagulu ana ebirina amagulu waggulu ku bigere byabyo okugabuusa ku nsi. Bino bimuyinza okulya ku ebyo: enzige n'engeri yaayo, n'enseenene n'engeri yaayo, n'akanyinyinkule n'engeri yaako, n'ejjanzi n'engeri yaalyo. Naye ebyewalula byonna ebirina ebiwawaatiro ebirina amagulu ana bya muzizo gye muli. Na bino bye binaabafuulanga abatali balongoofu. Buli anaakomanga ku mulambo gwabyo anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era buli asitula ku mulambo gwabyo anaayozanga engoye ze, era anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Buli nsolo eyawulamu ekinuulo so nga terina kigere kyaseemu, so tezza bwenkulumu, si nnongoofu gye muli. Buli anaazikomangako anaabanga atali mulongoofu. Era buli etambuza ebibatu byayo ku nsolo zonna ezitambuza amagulu ana, ezo si nnongoofu gye muli. Buli anaakomanga ku mulambo gwazo anaabanga atali mulongoofu
okutuusa akawungeezi. Era oyo asitula omulambo gwazo anaayozanga engoye ze era anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Ezo si nnongoofu gye muli. Na bino bye bitali birongoofu gye muli ebyewalula ku nsi: eggunju, n'emmese, n'ekkonkomi eddene n'engeri yaalyo, ne anaka, n'enswaswa, n'omunya, n'ekkonkomi, n'ennawolovu. Ebyo bye bitali birongoofu gye muli, ku ebyo byonna ebyewalula. Buli anaabikomangako nga bifudde anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era ekintu kyonna ekinaagwibwangako kyonna ku byo nga bifudde kinaabanga ekitali kirongoofu. Bwe kibanga ekintu kyonna eky'omuti, oba kyambalo, oba ddiba, oba nsawo, oba kintu kyonna ekikoze omulimu gwonna, kikigwaniranga okuteekebwa mu mazzi. Era kinaabanga ekitali kirongoofu okutuusa akawungeezi ne kiryoka kiba ekirongoofu. Na buli kintu eky'ebbumba ekinaagwibwangamu kyonna ku byo ekibanga mu kyo kyonna kinaabanga ekitali kirongoofu, nakyo munaakyasanga. Ekyokulya kyonna ekirimu ekiriika ekiyinza okufukibwako amazzi kinaabanga ekitali kirongoofu. Na buli kyakunywa ekinaanywebwanga mu buli kintu ekiri bwe kityo kinaabanga ekitali kirongoofu. Era buli kintu ekinaagwibwangako ekitundu kyonna eky'omulambo gwabyo kinaabanga ekitali kirongoofu, oba kabiga oba amasiga g'entamu kinaamenyebwanga si birongoofu, era binaabanga ebitali birongoofu gye muli. Naye oluzzi oba obunnya omuli amazzi agakuŋŋaanyizibwa kinaabanga ekirongoofu, naye ekinaakomanga ku mulambo gwabyo kinaabanga ekitali kirongoofu. Era obanga ku mulambo gwabyo okugwa ku nsigo yonna ey'okusiga egenda okusigibwa, yo eneebanga nnongoofu. Naye obanga amazzi gafukibwa ku nsigo ne ku mulambo gwabyo ne kugwa okwo, nga si nnongoofu gye muli. Era obanga ensolo yonna gye muyinza okulyako efa, akoma ku mulambo gwayo anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Oyo anaalyanga ku mulambo gwayo anaayozanga engoye ze era anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Era n'oyo anaasitulanga omulambo gwayo anaayozanga engoye ze era anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi. Na buli ekyewalula ku nsi kya muzizo tekiriibwanga. Buli ekitambuza olubuto na buli ekitambuza amagulu ana oba buli ekirina amagulu amangi, buli ebyewalula ku nsi ebyo temubiryanga kubanga bya muzizo. Temwegwagwazanga na kyewalula kyonna, so temwefuulanga nabyo abatali balongoofu mubeere n'empitambi bwe mutyo. Kubanga nze Mukama Katonda wammwe, kale mwetukuzenga mubeerenga abatukuvu, kubanga nze ndi mutukuvu. So temwereteranga mpitambi olw'engeri yonna ey'ekyewalula ekitambula ku nsi, kubanga nze ndi Mukama eyabalinnyisa okuva mu nsi y'e Misiri okuba Katonda wammwe. Kale mmwe munaabanga abatukuvu kubanga nze ndi mutukuvu. Eryo ly'etteeka ery'ensolo n'eryennyonyi n'erya buli kitonde ekiramu ekitambula mu mazzi n'erya buli kitonde ekyewalula ku nsi, okwawulamu ebitali birongoofu n'ebirongoofu, n'ekiramu ekiriika n'ekiramu ekitaliika. Essula 12. Mukama n'agamba Musa nti, gamba abaana ba Isirayiri nti, omukazi bw'anaabanga olubuto n'azaala omwana ow'obulenzi, kale omukazi oyo anaabanga atali mulongoofu ennaku 7, nga bw'abeera mu nnaku ez'okweyawula kw'endwadde ye, bw'atyo bw'anaabanga atali mulongoofu. Awo ku lunaku olw'omunaana omubiri gw'ekikuta kye gunaakomolwanga. Era omukazi anaamalanga ennaku 33 mu musaayi ogw'okutukuzibwa kwe, takomanga ku kintu ekitukuvu, so tayingiranga mu kifo ekitukuvu okutuusa ennaku ez'okutukuzibwa kwe lwe ziriggwa. Naye bw'anaazaalanga omwana ow'obuwala, kale anaabanga atali mulongoofu ssabbiiti 2 nga bw'abeera mu kweyawula kwe, era anaamalanga ennaku 66 mu musaayi ogw'okutukuzibwa kwe. Awo ennaku ez'okutukuzibwa kwe bwe ziggwanga, ez'obwobulenzi oba zaawabuwala, anaaleetanga omwana gw'endiga ogw'omwaka ogw'olubereberye okuba ekiweebwayo ekyokebwa, n'ejjiba etto oba kaamukuukulu okuba ekiweebwayo olw'ekibi ku
mulyango gw'eweema ey'okusinkanirangamu eri kabona, kale anaagiwangayo mu maaso ga Mukama n'amutangirira, kale anaalongosebwanga mu nsulo y'omusaayi gwe. Eryo ly'etteeka ly'omukazi azaala oba wa bulenzi oba wa buwala. Era mu bintu bye bw'ataayinzenga kuleeta mwana gwa ndiga, kale anaatwalanga bakamukuukulu 2 oba amayiba amata 2 erimu okuba ekiweebwayo ekyokebwa n'eddala okuba ekiweebwayo olw'ekibi. Era kabona anaamutangiriranga era anaabanga mulongoofu. Essula 13. Era Mukama n'agamba Musa n'Alooni nti omuntu bw'anaabanga n'ekizimba oba kikuta oba mbalabe erungudde ku ddiba ly'omubiri gwe, ne kifuuka endwadde y'ebigenge ku ddiba ly'omubiri gwe, kale anaaleetebwanga eri Alooni kabona oba eri omu ku baana be bakabona. Kale kabona anaakeberanga endwadde eri ku ddiba ly'omubiri. Era obwoya obuli awali endwadde bwe bubanga bufuuse obweru, n'ekifaananyi ky'endwadde nga kifulumye wansi w'eddiba ly'omubiri gwe nga y'endwadde y'ebigenge, awo kabona anaamukeberanga n'amwatulira nga si mulongoofu. Era embalabe erungudde bw'ebanga enjeru ku ddiba ly'omubiri gwe n'ekifaananyi kyayo nga ne kifulumye wansi w'eddiba n'obwoya bwawo nga tebufuuse bweru, kale kabona anaasibiranga ow'endwadde ennaku 7. Awo kabona alimukebera ku lunaku olw'omusanvu. Kale laba, bw'anaalabanga ng'endwadde ekomye awo n'endwadde nga tebunye ku ddiba, awo kabona anaamusibiranga ennaku 7 endala. Awo kabona alimukebera nate ku lunaku olw'omusanvu. Kale laba, endwadde bw'ebanga tekyalabika nnyo n'endwadde nga tebunye ku ddiba, kale kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu, nga kyekikuta. Kale anaayozanga engoye ze n'aba mulongoofu. Naye ekikuta bwe kinaabunanga ku ddiba ng'amaze okweraga eri kabona olw'okulongoosebwa kwe, aneeraganga nate eri kabona. Kale kabona anaakeberanga, era laba, ekikuta bwe kinaabanga kibunye ku ddiba, awo kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu, nga by'ebigenge. Endwadde y'ebigenge bw'ebanga ekutta omuntu, awo anaaleetebwanga eri kabona. Kabona n'akebera. Kale laba, ekizimbe ekyeru bwe kinaabanga ku ddiba era nga kifudde obwoya okuba obweru, era ennyama enjere ennamu ng'eri awali ekizimba, nga by'ebigenge eby'edda ku ddiba ly'omubiri gwe, era kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu. Tamusibanga kubanga oyo si mulongoofu. Era ebigenge bwe bifuutuukanga ku ddiba, ebigenge ne bibuna eddiba lyonna ery'omulwadde okuva ku mutwe okutuusa ku bigere, okulaba kwonna kabona kw'anaalabanga. Kale kabona anaakeberanga. Awo laba, ebigenge bwe binaabanga bibunye omubiri gwe gwonna, anaamwatuliranga omulwadde nga mulongoofu. Byonna bifuuse okuba ebyeru, oyo mulongoofu. Naye ennyama enjere bw'eneerabikanga ku ye, anaabanga atali mulongoofu. Awo kabona anaakeberanga ennyama enjere n'amwatulira nga si mulongoofu. Ennyama enjere si nnongoofu, by'ebigenge. Oba ennyama enjere bw'ekyukanga nate n'efuuka okuba enjeru, kale anajjanga eri kabona. Kabona n'amukebera, era laba, endwadde bw'ebanga efuuse okuba enjeru, kale kabona anaamwatuliranga omulwadde nga mulongoofu, oyo mulongoofu. Era omubiri bwe gunaabangako ejjute ku ddiba lyagwo, nalyo nga lyawona. N'awaali ejjute ne wabaawo ekizimbe ekyeru oba mbalabe erungudde, enjeruyeru era emyufumyufu, kale kinaalagibwanga kabona. Awo kabona anaakeberanga, era laba, ekifaananyi kyakyo bwe kinaabanga nga kifulumye wansi w'eddiba, n'obwoya bwawo nga bufuuse okuba obweru, kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu. Y'endwadde y'ebigenge efulumye mu jjute. Naye kabona bw'anaakikeberanga, era laba, nga temuli bwoya bweru so nga tekifulumye wansi w'eddiba, naye nga tekirabika bulungi, awo kabona anaamusibiranga ennaku 7. Awo bwe kinaabunanga ku ddiba, awo kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu. Eyo y'endwadde. Naye embalabe erungudde bw'eneekomanga awo era nga tebunye, eyo nga y'enkovu ey'ejjute, awo kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu. Oba omubiri bwe gunaabangako okwokebwa n'omuliro ku ddiba lyagwo, ennyama ennamu eyokeddwa n'efuuka okuba embalabe erungudde, enjeruyeru era emyufumyufu oba njeru,
awo kabona anaagikeberanga era laba obwoyo obw'omu mbalabe erungudde bwe bunaabanga bufuuse okuba obweru n'ekifaananyi kyayo nga kifulumye wansi w'eddiba. Bino by'ebigenge byafuluma awaayokebwa. Kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu, nga y'endwadde y'ebigenge. Naye kabona bw'anaagikeberanga era laba nga tewali bwoya bweru awali embalabe erungudde, so nga tefulumye wansi w'eddiba naye nga terabika bulungi, kale kabona anaamusibiranga ennaku 7. Kale kabona alimukebera ku lunaku olw'omusanvu bw'eneebunanga ku ddiba, kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu, nga y'endwadde y'ebigenge. Era embalabe erungudde bw'eneekomanga awo nga tebunye ku ddiba era nga terabika bulungi, nga kyekizimbe eky'okwokebwa, era kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu, kubanga eyo enkovu ey'okwokebwa. Era omusajja oba mukazi bw'anaabanga n'endwadde ku mutwe oba ku kirevu, kale kabona anaakeberanga endwadde. Awo laba ekifaananyi kyayo bwe kinaabanga nga kifulumye wansi w'eddiba era nga mulimu enviiri eza kyenvu ez'entalaga, kale kabona anaamwatuliranga nga si mulongoofu. Ekyo kyekikakampa, by'ebigenge eby'oku mutwe oba eby'oku kirevu. Era kabona bw'anaakeberanga endwadde y'ekikakampa era laba ekifaananyi kyayo nga tekifulumye wansi w'eddiba so nga tewali nviiri nzirugavu, kale kabona anaamusibiranga omulwadde w'ekikakampa ennaku 7. Awo ku lunaku olw'omusanvu kabona alikebera endwadde era laba ekikakampa bwe kinaabanga nga tekibunye so nga tewali nviiri za kyenvu n'ekifaananyi ky'ekikakampa nga tekifulumye wansi w'eddiba, kale anaamwebwanga naye ekikakampa takimwanga. Era kabona anaasibiranga omulwadde w'ekikakampa ennaku 7 endala. Awo ku lunaku olw'omusanvu kabona alikebera ekikakampa, kale laba ekikakampa bwe kinaabanga nga tekibunye ku ddiba n'ekifaananyi kyakyo nga tekifulumye wansi w'eddiba, awo kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu, kale anaayozanga engoye ze n'aba mulongoofu. Naye ekikakampa bwe kinaabunanga ku ddiba ng'amaze okulongoosebwa, awo kabona anaamukeberanga era laba ekikakampa bwe kinaabanga kibunye ku ddiba, kabona tanoonyanga nviiri za kyenvu, oyo si mulongoofu. Naye bw'anaalabanga nga ekikakampa kikomye awo n'enviiri enzirugavu nga zimezeewo, ekikakampa nga kiwonye, oyo mulongoofu, kale kabona anaamwatuliranga nga mulongoofu. Era omusajja oba mukazi bw'anaabanga n'embalabe ezirungudde ku ddiba ly'omubiri gwabwe, z'embalabe ezirungudde enjeru, kale kabona anaakeberanga. Awo laba embalabe ezirungudde eziri ku ddiba ly'omubiri gwabwe bwe zinaabanga enjeruyeru nga bwe butulututtu nga bufulumye mu ddiba, oyo mulongoofu. Era omusajja bw'anaabanga akuunyuusa enviiri ez'oku mutwe gwe, oyo nga wakiwalaata, naye mulongoofu. Era bw'anaabanga akuunyuusa enviiri ez'omu kawompo nga wakiwalaata kya mu kawompo, naye nga mulongoofu. Endwadde enjeruyeru era emyufumyufu bw'eneebanga ku mutwe gw'ekiwalaata oba mu kawompo ak'ekiwalaata, ebyo by'ebigenge ebifuluma mu mutwe gwe ogw'ekiwalaata oba mu kawompo ke ak'ekiwalaata. Awo kabona anaamukeberanga, kale laba ekizimbe eky'endwadde bwe kinaabanga ekyeruyeru era ekimyufumyufu ku mutwe gwe ogw'ekiwalaata oba mu kawompo ke ak'ekiwalaata ng'ekifaananyi ky'ebigenge bwe kiri ku ddiba ly'omubiri, oyo nga wa bigenge si mulongoofu. Kabona talemanga kumwatulira nga si mulongoofu, endwadde ng'eri ku mutwe gwe. Era omugenge alina endwadde, engoye ze zinaabanga enjulifuyulifu n'enviiri ez'oku mutwe gwe tazisibangako, era anaabikanga ku mumwa gwe ogw'engulu, era anaayogereranga waggulu nti siri mulongoofu, siri mulongoofu. Ennaku zonna endwadde ng'ekyali ku ye anaabanga atali mulongoofu, si mulongoofu. Anaabeeranga yekka, ennyumba ye n'ebanga bweru wa lusiisira. Era n'ekyambalo ekiriko endwadde y'ebigenge oba kyambalo kya byoya bya ndiga oba kyambalo kya bafuta bwe bibanga ku wuzi ez'obusimba oba ku z'obukiika oba kya bafuta oba kya byoya bwe bibanga ku ddiba oba ku kintu ekikolebwa n'eddiba, endwadde bw'eneebanga eya nnawandagala oba emyufumyufu ku kyambalo oba ku ddiba oba ku wuzi ez'obusimba oba ku z'obukiika oba ku kintu kyonna eky'eddiba, eyo nga ndwadde ya bigenge era eneragibwanga kabona. Awo kabona
anaakeberanga endwadde n'asibira ekiriko endwadde ennaku 7. Kale alikebera endwadde ku lunaku olw'omusanvu. Endwadde bw'eneebanga ebunye ku kyambalo oba kuwuza ez'obusimba oba ku z'obukiika oba ku ddiba, omulimu gwonna eddiba gwe likola, endwadde nga bigenge ebirya nga si kirongoofu, awo anaayokyanga ekyambalo oba wuzi za busimba oba za bukiika, oba ng'eri mu byoya oba mu bafuta oba mu kintu kyonna eky'eddiba omuli endwadde, kubanga ebyo bye bigenge ebirya, kinaayokebwanga mu muliro. Era kabona bw'anaakeberanga, kale laba endwadde nga tebunye mu kyambalo, newakubadde mu wuzi ez'obusimba, newakubadde mu z'obukiika, newakubadde mu kintu kyonna eky'eddiba, kale kabona anaalagiranga booze ekintu ekirimu endwadde n'akisibira ennaku 7 endala. Awo kabona anaakeberanga endwadde ng'emaze okwozebwa. Kale laba endwadde bw'eneebanga tekyusizza bbala lyayo era endwadde nga tebunye, ekyo nga si kirongoofu, onookyokyanga mu muliro. Eyo y'endwadde erya okukuubuuka bwe kunaabanga munda oba kungulu. Era kabona bw'anaakeberanga era laba endwadde nga terabika bulungi ng'emaze okwozebwa, kale anaagiyuzanga okugiggya mu kyambalo oba mu ddiba oba mu wuzi ez'obusimba oba mu z'obukiika. Era bw'eneebanga ekyalabika mu kyambalo oba mu wuzi ez'obusimba oba mu z'obukiika oba mu kintu kyonna eky'eddiba ng'efuutuuka, onookyokyanga n'omuliro ekyo ekirimu endwadde. Ekyambalo oba wuzi ez'obusimba oba ez'obukiika oba kintu kyonna eky'eddiba nga bwe kinaabanga ky'onooyozanga, endwadde bw'eneebanga ebivuddemu, kale ne kiryoka kyozebwanga omulundi ogwokubiri ne kiba kirongoofu. Eryo ly'etteeka ery'endwadde ey'ebigenge mu kyambalo eky'ebyoya oba mu kyabbafuta oba mu wuzi ez'obusimba oba mu z'obukiika oba mu kintu kyonna eky'eddiba, okukyatuliranga nga kirongoofu oba okukyatuliranga nga si kirongoofu. Haleluya, haleluya. Mbakulisaayo nnyo mu Bible reading yaffe. Mukama abampeera omukisa mwenna ababadde wamu nange, abanjagalira omutonzi, si lw'amaanyi si lwa buyinza, n'olw'ekisa tugulumiza Mukama. Bible reading yaffe tugiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu, tuyita omuliro gw'eggulu okugyetooloola. Omupya yenna mu kusaba n'obwombeefu mukwano, olikinge, okommentinge, osubscribinge, oluvannyuma connect notification bell oleme okumisinga. Mbagala nnyo, nsigadde omumbejja wa YESU NKSM ku lw'obuweereza. Mumbejja wa YESU, lift up your faith altar. Shalom, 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 shalom. Fuga, Yesu tata fuga. Jesus reign.